Sebo di Ssaalongo ne maama n'alongo okutambula abasumba abali wano n'alinnya abambejja n'abalangira abakungu abali wano Mutyaba abuuza ku bagenyi banaye mbalamusizza nnyo okusookera ddala njala okutandika n'okwebaza Oweekitiibwa Lutaaya olw'omulimu ogukoleddwa omulungi mu ssaza lino ne mu Buganda. Emirimu eginakyewagiwa buzibu naye buli akola obulungi akisiimibwa. Aweereza essaza lino n'omutima gwe gwonna, alambudde amasinzizo, akubiriza amabendobendo, akyalidde ebika, nsaba tumulukuga. Era nga 22 omwaka guno tujja kuba omwezi guno nga 22 ogw'omusanvu musonyifu tujja kuba n'omukolo ogusiima Oweekitiibwa ono n'abakungu babadde aweereza nabo abamaze ebbanga esukira ddala emyaka 7 nga baweereza Obuganda, era bagenda kusigala wadde omukungu Oweekitiibwa ajja kusigala nga aweereza era semukikyakuyitana ekyo nga nkimaze. Emyaka 3 egiyise abaami abamu n'abakyala baatuula ne basalawo okuteekawo ekkanisa gye bayita okusinza Uganda. Ebiseera ebyo byali bizibu, tewali nnyo makanisa gaba gaaliwo, tewali basinza mu Uganda, naye balengera wala ne bakkiriza mu buzibu obwaliwo ne bagatandike okusoma okusinza mu Uganda. Kampuni nyingi zitandika myaka 3, myaka 4, myaka 5, ezimu ziweza ne 10 bwe zimala ne zigwa. Okusinza mu Luganda kuwezezza emyaka 3. Ekintu ekyo okusinza mu Luganda kubuddemu ebibala bingi. Kanisa tetulimu olwaleero. Mu kanisa muno mwe mwava ekkanisa ng'eze St. Hill, Greenwich, Finsbury Park, Manchester, n'ebweru wa Uganda nga Sweden ne Western Coast. Tuba balyazaamanya nnyo tunasiima omulimu gwa ttendo ogukolebwa obwatandikibwa ekkanisa eno mu kukunga si kusoma kokka n'okukunga abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ekkanisa eno tekomye ku ekyo kyokka, etuletedde ababuulizi n'abasumba. Leero twaniriza omusumba ali Mutyaba, wana abasumba bangi abasinga. Nga sinagenda mu maaso badde nsaba nnyo n'obuwombeefu munzikiriza, singa abakulu abatandikawo ekkanisa eno gali bayimireko omu okugala ogw'omwaka jjabagulira ensonga lwaki baba abakulu bonna abaaliwo okutandika ekkanisa eno basaba bayimirire twongere okubasiima olw'omulimu ogw'ettendo gwe bakoze, si wano wokka, si mu nsi eno yokka, ate si mu ddiini eno yokka, kubanga n'amadiini amalala oba n'enjigiriza endala zaafuna ekyokulabirako okubeera ogw'omulimu gwa Ssaabasajja. Abakulu abaliwo badeesa bayimireko oba basembereko wano tubakube mu ngalo tubasiime. Waliwo okusomera waliwo waliwo omukyalo bamugandi wano